yes nayimiriza ba YouTube bonna bembadde nkola nabo programs era abantu mbadde mumbuuza okuva ku live eri gye nakola ba YouTube abamu baleeta abantu abanvuma and they pretend to be friends bajja ne baleeta abantu ne bakuvuma after they play the hypocrisy card bwate bakuyite ate nnyonnyole bye bakuvumye kwegamba but their main aim is about views omuntu abaliringa mukwano go okiriza oti omuntu avume mukwano go to that level atandika omugamba mbwa akakavubuka kategeera akasiyazi biki nga oli awo otudde and then you pretend you a friend mbwira ojja kunoonya junior kakati ajakiriya tukiriya what omuntu nobeera nga tosiima kontenti gwe bakuwa kawaliwo ogamba nti omanyi munsi kasitobulwa gwoswalira nogana ekintu kino nkikola naye ono omuntu wange because there is life after social media. Of course. Nze tebavuma mukwano gwange nga am around. I keep quiet, I pretend, nenefula ambo sibirimu. At the end of the day doesn't help. Chokagwe ate toyagala mikwano gyo gikyaze bakuvuma. Because we can also do the same. Nange nina channel zange nsobola okukyaza abavuma abantu. Neze when a person is my friend I treasure that. Toso avuma mukwano gwange ku channel yange because there is life after social media, there is life after views. I think that's what people need to understand. There is life after views. Nzaba YouTube obalaba abasibo bungi bali bantamata neze ngasise because I'm mature. Nze muzeyi wange oyafujjukira we bajja awe waka ne bajja n'obusimu batwawe dakiika ne bakwata content ne bagenda. And I don't know why YouTubers think tuli basiru we are stupid. Kati nabayimiriza bonna. Kati kanda bani afirwa nakuze YouTube yange. Era kwenyendo okubanga. Buli anjagala nsange nga ku YouTube yange. Buli muntu follower wange ajja sigala nga following. Era abadde ta following atajja sigala nga akola. But I'm tired of these YouTubers. They're not appreciative. Oyagala okole content mukwano gwo. Kyokka nkuwa views. Toyina kyompa. Banvuma baba malo okunvuma nga woli then you look for me ate nange nonkola mu views. Which kind of person are you? Goba muntu nabati do you really treasure a friend? So sikyagala muntu kunzanyirako these days. I don't want anybody to use me as bunobudoli. Ndi muntu ntegeera. If you are really my friend, there is no any reason whatsoever lwaki obukyaza abanvuma ate omala onnoonye ate nga banvuma ebintu. Do you person abusing your sexuality? Omuntu natuka okuvuma ono gundi ali bwati ono ali bwati nga kyaliwo ali awo yefudde asirise because ayagala views after azanye the other hypocrite card amala kubide sepa kyeyakoze se kakajjangu okiralify to clarify what? When you, the idiot who brought the guy who is abusing me, you kept quiet. Who is discussing people's sexual? Who is discussing me? Well, junior bamusala. If you're really a friend, or you so kukiriza omuntu bamu your friend, or you take one like that, and then you have the guts okubera ungo say pretending because you are gonna views. That nonsense should stop. Oli junior gwe bali bamanyi yafa. That's what they used to do to my dad. Because my dad was a very good person, bamukolanga ebintu bingi nga asirika. Nga bagenda ne bakyaza abamuvuma, kyokka naye ne bamukyaza. And what pains me, these YouTubers are not appreciative. Nzite wali seteze bampa. Even being their friend, I gain nothing. I'm one guy who gets my money. Kidding. I don't rely on anybody. Nze bino byenkoze in my life, I've done it on myself, on my sweat. Zisina muntu anyamba. But you can't prone me. You act as a friend. No later nze naye navuma kyamagero ku channel yawe. Ne bangamba kyamagero mukwano gwabwe era sina muvuma ku channel yawe. It was like okay. Then if it is universal, why not me? Chebakolera kyamagero butamuvuma ku channel yawe lwaki tebakikolera nze. Hypocrites. Bino bye byayombya ngo omugenzi Isima. Onwega Isima mubi, Isima yafa ko yeba YouTuber. When a person is your friend, treasure friendship. Treasure loyalty.
You can't bring a person in love omuntu bwatyo gwe kubango yagala byantalo. They want me to be nozi kwa abo bafunamu. Now that nonsense should stop. YouTuber ataza abantu okumvuma nja kuvuma YouTuber. Nanga I can do it very well. So ukira kubacha nendeta abantu ne bavuma omuntu. Nze bangi nnyo abasobola okuvuma omuntu ku TikTok yange. Nese bwobanga nkuchaziza ku TikTok yange novuma mukwano gwange wano yagala okuyisa mukwano gwange obanga omukakanya amaso because I'm referring gambe ekyo tekijja kusoboka. Because there is life after shares. There is life after views and likes. So that nonsense should stop. Era ba YouTuber bonna nabayimiriza. I don't want to work with anybody now. I want to work on my YouTube content gwemba wadde amala. Let them start from there. Idiots.